Mukugulu kungo noho, o mukugulu kungo noho, egurire, okunonyereza, nemboze nkambwe, o mukugulu kungo noho, waka kuwaka. Again, atu uliriza ila atu gobelela, kumukutu guno kwa YouTube, weba linyo yori edala. Emboze necha agenda mumaso, tuzine chitunu chino namba satu. Checking akubo watu waulide bitundu vya sose, obiulide. Tutambulire wamu omwami ono mu kitundu kiri kye twakomekereza yatubulire na tugamba nti yekweko kumala emyaka ebiri ngali mu cover eyo ewabambi baba babuwe kyokate bwavaayo abake ebirala byayingiramu naye katono nnyo mukama finga tetunaba kweyongerayo biki ebyenjawulo ebyali gye wekweko tuko kubeera safe emyaka ebiri ekyamazima ekyamazima baina ebintu ebyenjawulo bye bali bayitamu ngera nawe kenyini bw'otuukayo obirabanga byanjawulo ekintu ekimu kye neegomba mu bantu abo baalina embeera gye bayitanga okuloola okuloola nga kyeki ekyo okwegamba baakiyitanga okuva mu mubiri kugamba ng'osobola okuva ku nsi kuno omubiri ng'ogulese kuno n'ogenda mu nsi z'omunda oba n'oyingira mu ggulu nga bagamba nti tuyina n'oyingira mu ggulu erisooka omumulimu kubanga egyenjigira nti ate buli ggulu liriko ebyalyo kati bo batulaga nti eno ensi kwe tuli yaffe abalamu naye waggulu awo waliwo gye bayita ensi tulo nti mwababa bebase era muva ku eno ensi ne muyingira mu nsi endala gye bayita tulo eyo gy'olootera kati bw'ovaawo oyingira mu nsi mu ggulu eddala waggulu awo okusinziira abagoberezi ba bambi esebo kati bo nga balaga nti ogenda weeyongerayo okusinziira ku mitendera naawe gy'obaako kati ekyo nakyagala enga bayina kumala kutendeka era ng'olina ebigambo ebyenjawulo era biwayina okubeera ng'oyogera ng'obyogerera awo era baabiyitanga ebyama ng'ebyama ebyo baba bikuwadde oteekeddwa butereevu kubeera nti ovaamu n'ovaamu mu mubiri kati nno abakulaba eno ggwe ng'ovuddemu mubiri guno gunnyogoga n'obanga omulambo gwennyini obulamu era bukomawo ng'ovuddeyo eri ogutandika okuddamu okubuguma kati ate ekyo kyantiisanga kuba bwe wafunanga akutataaganya n'amala akuseseetula we wabadde n'akuzza eri omwoyo guli bwe gukka ne gutasangawo mubiri gwagwo gwe ng'ate eyo ngeyo basoma gugenze olwo gwagendanga nga gulagawa olwo baalaga nti gugenze mu ggulu mu magulu ago agewaggulu era nga bo bagamba nti olina okubanga oyogera n'abatuukirivu kati embeera eyo nga bintu obiraba nga birimu sayansi nti si byangu nnyo byakutegeera naye nga bw'ofaayo ate obitegeera nga bw'oba ofuddeyo ng'obitegeera kati omukulu ate ebbanga lyayita ttono omukulu oyo n'abeera ng'ate yava mu bulamu bw'ensi kati bwava mu bulamu bw'ensi ensonga ne zibeera nga oluusi n'abaali bagendayo nga beetaaga omukulu kuba ye yayina amaanyi ag'enjawulo yayina amaanyi ag'enjawulo kakati era nga tokyasobola bikola ki nga tokyasobola bikwasaganya omukulu we yali nga tali awo nno kakana ng'ovuddeyo ne nvaayo kubanga ekyali kintu tekwali kumponya bantu abo abaali bakuyiga era baabamponya kati bw'otandika obulamu ovuddeyo otandikira olwo ntandika obulamu obupya nkomawo ntandika okutetenkanya ntandika olwo okuyingirira okukola bizinesi ye kapito muyina olwo kapito nali ntandikiriza mpola ngera bw'omanyi tandika n'akatono ng'olaba obwako w'otuuse w'ogambira nti kati ngenda kufuna amagoba ng'otandise okulaba amagoba bintu ne bifa ne bigira biki gira ki nogaate kati kino ki mba ndi awo nyina mukwano gwange ayina ekyuma kya kasooli
nechuma cha kasori yao mugaga ngenda yo mufula mukwano gwange ngamba jangu tukole olondani kukunonya ku milimo olonvudde kujange kubakati jange ndaba tegitambude olondani kokugenda mujaba nange jitambula nayinge ekintu alayo nkole yo nayinge ekintu alayo kuketta ono ya chokolatia nga cheki kutwalayo nga cheki ntwalayo he twetika sebo buunga twetika oluchi bayito ku ne twetika muchuma kyali kya kasoli nkugambye mpulira ne mbandi yao mwami oyo aine mbuzi chiumba kye mbuzi ate kiri ku chuma ninga ajisera kitu ke mbuzi neifa yoka erange ekisera kyo kitu kate baba abo bali bakimanyira ngembuzi bwefa anga bagisali yekyalo nga kijirya ole ku chuma awo ndi ku chuma kati ngeri je twali tulimu embeera nti gwe tetulya bifudde kati ngate ya bisala na biwa balala bali ababirya enti muba mulya okubayi nente muba mulya wente ne kutondoka negwa gaba naye tinga bonga bakimanyi kati ye yayino obugagabwe oba yayina science gwe yafuna na yenga ina kutwala obanga ina kutwala musayi gwa bisolo ewakao si bantu kati atecho na kyagala kubanga system yi yali tegina muntu ye nagwe rumya mpulira echo na kyagala bwenvao nya nengo bugego bwali bungi dala au kuchuma wali okola nga bungi dala ngera ya kula buli lunako munange tuba tuliao omusajja oyo nga bamugamba nti anti tulera yo abasajja bajibi yaina imotoka nyingi nyo tulefu. Kwa tulere mu abasajja basuda ni bajibba. Bajibba ni bajiingiza ewabwe. Sudani. Kakati na hati okugendo jije ni ngana hati kachiona inama anji. Waitenda kubiri na leta tulere mpia. Ninga umutu atafude na yu kulondo uledi. Alese bulesi mpia chitegeza. Yuna yu kugendo yabadaji tegede. Atenga bugwali. Kubanga. Mwafira mu abantu babiri. Eyo. Mwafira mu abantu babiri. Eba libe baba kuba masasi. Kati wale wajawe bibuzo awo. Wajawe bibuzo byali bingi. Abantu boku kyalo. Abantu boku kyalo. Baga manti eri yafide mu abana baba. Abana bali beno. Bali beno. Bali beno. Hiyo wajawe bibuzo bingi. Nalete ndala mangu ndala. Muna kuzalinga nya. Nalete mpya. Ngesinga neri obunene. Ngagamo yote kuba yabasadda. Aha, bigambo ne bitandika, ono bitandika tiranga bomanyo mugaggo ero yogera nole kawo. Mbandi yao waliwo omusajja omulala nti yali ate mukwano gono. Na ye ono mukwano gono nga ye baba bo atwala bantu bennyini. Ngebibi ate byo bidane nga mugagga nnyo. Nga yina nakazimbe mwe bazinira kayite ka kirabu. Omusajja oyo naye mweteekako muketaketa nzuula naye ebibye olwo ntandise okuyingirira science ngamba kati ntandikidde wa bangamba nti abantu bagende TZ ne bafuna obuki obugagga ne bafuna obugagga ngamba ate kakati abantu kati ani antusize TZ olwo ntandise okuketa kuba nnali kubunga ndi manyi naye gwe otambula ebutambuzi nga toyina akulambika naino kunonye kube tufu owulidde olumpulidde kwano gwange angamba nti ati gwiviko tugenda gende tizedi n'obugagga jenakese kati waliwo omuntu omu eyali atambula n'omugagga ono kukyuma kwetwali nga mukwano gwange ngira ye yamuvuga yamuketa namuvuga namutwala namuyisa mitukula ne bayingira tizedi natuuka ku besi kwenyini kati ya kugamba nti waliwo kati ya ngamba nti anafe tusobola okuva mu mbeera yokozesebwa nilikola ebyaffe tandika okwekozesa mwesibyeko waliwo langamba tugende nga tugende olwo tuyingidde tizedi olugendo lwe TZ tulutandika
mugenda muve mutukula olwo tuyingidde TZ. Bwe tuyingira TZ twatuukira Bukoba muli babiri tuli babiri yamanyiyo gye yali avuze omugagga nga n'amakuba agamanyi aŋŋamba tumacya tugenda kera tulinye olwo talina okusaza tiketi kawungeezaako ezigende tutwala eno luddawa mugendawa waleeyo wansi Kigoma wala Kigoma Kigoma baŋŋamba nti obanga agenda ku saidi za Burundi kali awo era Burundi taba wala nnyo wakati wa Tanzania ne Burundi kali awo kakati tutambula emmotoka yatambulira olunaku lulamba muli basi mugenze mulabe omugagga omwe gyakola gyajja obugagga TZ Kigoma biri eri wabiddukamu olwo biri nabiddukamu biri byali biwanvu nnyo kwegamba mu bufunze biri bye baali bayita Illuminati yennyini kati ate bino sayansi oba mulalamu sibitegeera biralamu nabiri naye ng'era obaoliawo byonna biyina webikwataganira mugende Kigoma tuyingidde Kigoma tutuuse wennyininnyine abantu wennyininnyine aŋŋamba ssebo wano wewano mugagga wenamuleeta wewano kati bw'otuuka nga sigwe agenze kubufuna tolaba mikolo gikolebwa kubanga bakuleka bweru gwe ebyo bigwe ate bali abatuukirizza ensonga zaabwe nga bazze kunona mbeera bo bayingira ne bakola emikolo wanene era otuuka wuno gano ekino kituliko kyekituufu nti ekyo ekituufu kuba munnange wantu w'ogenza okujja obugagga olaba nga wanene kale naye nga siwe wali awe watiisa wandisubidde nti obugagga babujja waki bantu walungi nnyo nga n'abugaba naye ali awo mugagga nnyo munnange nedda nga wali awo weewatyo aŋŋamba ssebo weewano nti koze naye tewalaba bubi nti weewano tetuyingidde batuwandiise olwo twali bakolebwako kawungeezi k'olwo kitegeeza mugenda kusulayo twalina okusulayo olwo sinamanya nnaku zimmeka zibagenda tukolerako sajja tuyingira olunaku baali bakufumbyeko okunfumba mutya wali okiwuliddeko nti abantu babafumba mu nsuwa wali okiwuliddeko nti abamu ku bakulembeze abafuga ensi babafumba kubanga kyenzijukira era mabega awo twakola mboozi oli yali atunyumiza ate yeegondi yekasambya mubende ye bamuteeka mu ntaana omutwe gusigala bwiro kati ekyokufumba mbadde sikimanyi kakati ssebo wano omulenzi we yali antutte nga balina okutokosa mu nsuwa gwayagala ssente ebulungi nnyo nga gookya katonda wattu baalina ebisuwa byabwe nga binene bwe biti ng'okiyingiramu bateekamu eddagala lino yaffe ery'omuddo libanoga ku ttale kakati n'oyingiramu booti n'otuula ne bayiwamu amazzi nga mw'oli ne bakola ezo omuliro wansi mu masiga ne bateekamu enku ne ziteta nga mw'oli ofudde oli mulamu omulamu bulungi n'okutegeera otegeera katonda wattu nkugambye bakola ezo omuliro ne gatandika okubuguma ng'ogawulira ne gatandika okwokya ng'ogawulira sibuukamu nabaaki wali tosobola kukibuukamu kaakati munnaaye omusajja ŋŋamba nti mugenda kuzijjako engoye konze ki kimugenda buwungedde lubuwungedde tuli mu ssaawa bbiri twasiibawo olunaku lulamba nga bakyatujjako ebitukwatako byonna nga bakole ne ku balala kati emikolo egyaffe gyali gyene kutandika kiro ssaawa bbiri olwo tuli Kigoma musajja atugamba nti twali tugenze babiri ne munnange tuzijjako twasangayo n'abalala era abaali balina okuyisibwa mu mbeera eyo kubanga ensuwa zaabeerangawo nnyanya nga muli bana be balina okufumba ku lunaku olwo
nga bwe bamala okufumba olwo baba bakunaazaako ensonga zonna olyoka ogenda mubigezo ebiki bakufumba katonda watu nze ndi mufumbeko olususu teruvaako amazzi gatandika oku mukuyita kusaala ng'owulira gatandikidde eddala okuboyiringa naye ng'obulumi owulire ebigere bijja biggwaawo naye nga gw'okanya kutabu wasitamanga muli ne bakoleeza omuliro ng'oguwulira naye ng'okanya kufuuwa bufuuyi ofune ku mpewo ofuuwa bufuuyi guno omuka oguva wansi ofune ku mpewo okisijeni eyo purosesi emala bbanga ki ndoze eddakiika ndoza zibangaana zibangaana amazzi ago negeesera tegatuuka kwesera oba gabuguma bubugumi si kubuguma gwokyera ddala gwokyera ddala gatuuka ne gwokyera ddala n'olaajana era balaajana era twalaajana naye nga tewali ayinza kukutaasa ng'olina kiyitamu wanonye sente kati bo baakitwalanga ng'okuzaayo mu lubuto lwa nnyoko kati naawe ogenda kuzaalibwa mu bugagga bakugyeko biri byonna ebyobwavu ebibaddewo obeere mupya ozaalibwa mu bugagga bataddemu eddagala lyabwe Allah bali abasajja bafumba basajja betizedi ate bazibu tuvaamu nga ffenna tulinga kugamba nga wenna owulira nga kanaaga nti kati yambala engoyezo twayambala engoye twambala engoye otawali mukasenga olinda nekiddako olwo byonna ebigezo twali tulina obiyitamu mu kiro ekyo bogwa ekigezo olwogobo biba biganye kyokka nkuzaayo emabega nti sisitimu yono yali eyina kutwala nsolo esaddaaka ki nsolo enywa musaayi gwa nsolo sigwabaki sigwabantu tugenzeeyo batuwadde bwemamala obafumba bazaako ki bwemamala otufumba tudda wali ebbali batugamba nti aha kakati muvuddeko byonna ebyo nti mugendagenda museneya mugendagenda ku luzzi museneya amazzi nga nammwe gano ge babafumbyemu bwe gatabadde gammwe nti mumwe agasenye ti mugendagenda ku luzzi museneya agammwe mugakole ki olwambadde twambadde engoye olwo tuyingidde essaawa olwo tulimu ssatu tutambudde budde nobuzibye naye nga gyoyita okusena amazzi kati ate ekyasinga okumenya tetwagenda ffenna lumbana kuba baatufumba bana wabula ng'ayina kugenda omuomu bw'aleeta amazzi n'omulala n'akola ki n'agenda kati musajjawo nali nambeemu gwe nambeemu yagwa kuggwe gyolaga tomanyiwsimanyiyo bandegeeyeka ogenda kukiriraawo kyame wali okirire wansi awo oluzujja ddulaba naye ogenda okutuuka ku luzzi bye nalabira ku luzzi bintu byali bizibu nnyo otuuka ku luzzi lufaanana lutya oluzzi luli nga bwolaba nga bwolaba aka era nga bwolaba enziziizi nezaffe eza bulijjo naye ng'oluzzi luli lugazigaze mu muko lusinga ku zaffe eza bulijjo ze tumanyi naye nga tonnalutuukako owulira amaloboozi gennyini g'omanyi ag'abantu bo be walese eri nga banyumya bewalese uganda bulungi nnyo nga banyumya owulira banyumya ki banyu emboozi ez'enjawulo ebiri eno bye banyumya nga buli omu omuwulira byanyumya enoga kati bali bali kwogerako ti bono n'otandika okuwulira be walese waka mukyalawo nga ali mu kunyumya n'aba nga amaloboozi gonna ogawulira kyokka singa ogwa mu luzzi olwo era naawe akako kaba kakomyawo kuba amaloboozi gali gakutawaanya okukonsentratinga okusena amaki amazzi oteekamu ekidomola osene oteekamu ekidomola wekijjulira amaloboozi ekyali kidomola bakwasa kidomola si nsuwa teyali nsuwa kati obeera awo oli mukusena owulira aboogera naye nga otunulaba oti osobola waliwo ebitinga bingi kalinga kuga oluzzi lwali mukabira wakati kati ng'olaba bingi bikuyitako eno bikuyitako eri
maloboozi gayi noe noe didi kati ngabo singo ogenda na maloboozi ago nyizo okumaliriza ngo okozeki oguddemu ngoguddemu atibu wagwanga ge bibyo byabiranga bikomyawo batayo basimabira tunukudda tudda nejoli teba yamanya nete teba manya naje walaga kuba abantu abamu bagenda ne batadda nange sina amazzi sajjuza kidomola sajjuza kidomola kubamba ndi mukusena bwenti nyendo okuwulira ekintu nga kiyesu gwali omusoto ogwakula gwali omusoto ogwakula oguli mu luzaawo gwali olabyeko omusoto ogulina ebitoogo nga gwamerako ebitoogo waggulu mpulira miwulire omusota gwali gwamerako ekitoogo waggulu kati gwe ngoyinza okulooza nti kitoogo ki kino kikola ki kigobye kijja ebyo biri kigoma ekigoma nasena amazzi nenvaayo nengaleeta nga tekijjudde nga tekijjudde ne munnange nga bwe twagenda n'agaleeta era naye teyasobola kijjuza kuba yangamba nti ate ye yalaba mbaata embaata yajja nga njeru nesemberera ekidomola kye ngeringa eyagala omubujja bweti n'agamba nedda kantwale gense n'atwala mwago so kakati ebyo ebimu ku bwe bityo ne bali abalala be bafumba be mwali temumanyi so bwe kitu bwe kyali netuvaayo kati nkeera omusajja ebyo bye mwakola byokka ekiro ebyo bye twakola byokka ekiro olumusajja ngamba nti byonna kati biwedde kebiwedde nti tugenda kukola tugenda bawo ebintu byammwe bye mwazze okunona makya no baatuwa akantu kaalinga kasabike mu kantu bwe kati buli awo katono nnyo bwe kati mugende buli omu atandika okukola bizinesi naye abaatusiibula mbuuza temwakola kirala kyonna bwe bwajya ku makya olwo ateekateeka otusiibula kakati bukedde kati bukedde batuwa akantu baali bakasibyemu bwalinga bugoyegoye kasibye mu bugoyegoye kantu katono kalinga kibiriiti bwe kati tozeera kyali kibiriiti nga bakisabise bwe bati nga munda mwe muli obuti oba emiti bugize bwe bati atugamba nti gwe tuuka nti bwotuuka oluba tutereddeko bwawudi buno bwawudi ngaolina okuba kawudi embeera ejja kutereera naye omusajja aba nsibula nga naye kundigwe nga nkulabyemu abalala kyesibalabyemu omusajja aŋŋamba mbadde nkukolako naye waliwo omusajja ajja ng'ayambadde ekkanzu nga mukambwe nnyo lwaki gw'oli wanjawulo nemugamba teyambuulira kituufu kuba yakoma ku ekyo wabula ng'alabika yafuna obubaka obwali buva mu musajja oli era bangi basobola okunyumya naye nti azze wano naŋŋamba nti lwaki nkukolako ebintu ebifaanana bwe biti kati nze teyasobola kiŋŋamba oyo wabula yaŋŋamba nti naye nkulabyemu ekyenjawulo ye kyeyagamba kikyo kyeyakomako kati tudda bannange eyantwala kati era yakola bibye ne biyitamu nnyo ate ebyo ebyange byalema lwaki simanyi byalema olwo yali atutegeezezza nti buli myezi esatu buli nnaku kyenda tulina okulunda ensolo ne zibeerawo nti kuba buli nnaku kyenda ensolo ejja kugwanga ebintu bye ebintu ebyo nga n'ebyokola bitambula kaakati nze ebintu byagaana okutambula ensolo ne tuzifuna ne tuzirunda oli eyantwala kati musajja era mugagga era naye yakola ekyuma yakazimba ne petro station ennaku zino onaba oyita wali nja gikulaga yali dereeva yazimba petro station naye nga naye yatandika nakukola kyuma era kyali kyabuwunga kati akoze petro station ez'enjawulo mugagga tugambe gwe oli omusajja jajja n'amubuuza nti ono mukolako ki yayinza okuba yalemesa ebibyo
Sachi tegeri lao. Sasa bala chite geri lao. Nihinga ya ngamba nti. Waluwa msaji ya ze na ngambe bigambo na igori wanja ulo mubengo zeko. Hivya ngete vya tambula. Kakati mbuta tambula ila satu ula. Nodamu no iya. Nenzira mwene nji yoro nonya. Ngamba kati wembanga nego mbibi ni vinsulu viganya. Ate kakati chechi dako. Tuitaga kuchusa mbira. Hivya dole limede kwa ya gara senti. Mwechiri. Nemede kwa. Nyende wo wa mkwano gwange mkwano gwanga ngamba anti ya anti byo system we waliwe system we ndala wano ai nekola konze ntyo nangambire sitizeri tuja kende tizeri ntye je ofuna trip endala olufuna trip yogende tizeri yogende tizeri angamba nayo awe mwali kumpi ti tugenda genda walala olumole kirawa Urutu agenda mpaka sumba wanga. Wala. Wala dala. Wala dala. Uru. Angamba anti uno. Yatwala bantu munyanja. Owe sumba wanga. Angamba anti kati sawa ya kukamuchi. Munyanja. Munyanja. Uru na ye yali akamala okufuna kodi. Egende eri. Nga yakamala okutegeera yeyo gye balaga gye yantwala era nga naye ayina mukwano gwe yamutwala naye ye yabavuga buvuzi nga ate ye talina sente zikola ku ebyo kubanga sente zabeeranga nnyingiko ez'okuteekayo n'ezentambula kakati nga ayina okulemererwa wabula yali amaze okulaba ekifo nga ne kye baali bagenze okukola akitegedde Hatwa tuyingira mu deni olwo noonya obusente noonya obusente mbufuna tugenda mpaka sumba wanga tutuuka kati ate ebyeyo byatwewuunyisa nnyo kuba byalimu ebigezo byali bingi nnyo tutuuke sumba wanga omukazi yaliyo ya tukolako sumba wanga na yu mukazi aina kugamba enkula jiyakulamu ya njawulu si muntu alabika ngo muntu na yu inzo kutegwa gamba ama angu nti alabika si muntu kubaya mele bere litia limu yalia mele bere limunga atene eriso aina kwedi edalanga tiririmu Ndalanga tititi mungate mukazi mukuru mukate. Nenga tuduka na ye. Nga asobola okuduka. Bulungi nyo. Kubanga yafuka ngebyenja ulu. Singa. Ebigezo byakuwa kuba ekigezo kyonna kye yakuwa nga yasoka kulaga nti kisoboka. Kakati munayi tutuuka. Sumba wanga tugenze. Olwo tugamba nti anti tulina okukola ki. Tulina okugenda ntufuna embeera. Batu soseza mchigezo chali changu Eyo tewali yotufumba Tebatufumba ni mkwanu gangone Yantu wale Eyo sabi mnyumiza Katimu genzi sumba wanga Tuingide sumba wanga Batu gambi nti ha anti Bino vya kukamu nyanja anti Mwete gese nti tuwete gese Mugenda kukawansi Nti mkama wafe Je mugendo kumusanga Na yemu ino kuita ebigezo bimeka Bibiri Ekisooka era kyali kyakuleeta mazzi ku luno nga tugasenera na mu kikopo olwo omutima gungamba nti ate bwewasenera gali ag'ekidomola ategana ag'ekikopo geganaakulema tugenda naye nga bw'ogaleetera mu kikopo ogayiwa mu bbaafu waabeeranga w'ebbaafu awo nga ogajja eri mu kikopo n'ogayiwa mu bbaafu tugenda tukwasiza ekikopo buli omu okendanga omu Olo yali atugambye nti agenda tugezesa ebigezo bya mirundi ena kasita tubiyita sente obugagga tuvaayo nabwo sinali yakugamba nti nzire Kampala nkole obuvaayo nabwo ng'olina nezitandika okukola ate zonna kyona aziteekamu zonna kitandikirawo tugenze tugambye tukusene amazzi munange tutuuka kangayite kadiba tebakuba tetwali luzi zenkayita kadiba
tutuka mukadiba kali yao katonotono gwe katikali kenta bili na yekali akadibanga kawanvu wansi na yamazza go lwabango gasena botyo gateka mchikopo ngate gafuka omusayi Kurabo senye mazi. Ee, katibu wagena gugagina atengo gasena na misana tuko. Sina vya achiro. Kubanga achiro chona tuwebaka mpaka negucha. Nikole jige ya misana. Tuwaku uwechi tukugenda. Gendo kusena voti ngulaba mazi galinga musayi. Zamu kambaleka. Katibu wena zamu. Gendo kusena vwenti. Ngomujira mwechi faranche mmanyo. Gamba yeh. Mchifana ngabu ganti. Mchifana. Yabu misana. Misana tukuu. Atuliriza. Tugenda tani kilao. Mchitundu wa chidako. Alisumba wanga. Tucha alimu TZ series. Tugeza ako kubulira. Bichevili muna mkwanga ya Tanzania. Bantumanji wazi batubulira. Na ye ugenzo kwete kilezanga. Ifu bisatu bibi ugirebu wako. Chigoma. Sumba wanga. Netanga. Mutanzania. Kakati mbozi mkuru njatu nyumiza, etuse, esumba wanga. Aina wale mkusena mazi nchi atavyo yechifana nyi. Autukeno kutandikira, chitundu yechina daku. Mweba litugo vya. Omukugulu kongo noho, omukugulu kongo noho. Egurire, okunonyereza. Nembozi nkambwe, omukugulu kongo noho. Waka kuwaka.